Oh,
kakati bata kiri ekirabo ekisoose kivudde wa Noora kino ekyokubiri kivudde wa Poleyono gw'olaba n'agamba nti ku mazaalibwa ago tuyinza obutabaawo naye n'ebirabo by'amazaalibwa ago tubikuwadde era n'agamba mutikula bwaki oyo yadodoma simanya mutikudde essebo njagala bampeene enkasuka bigambo Baby Noora okulabako ewaffe mukwano gwange omulungi kale nainai kale nange binyumidde metuba mukwasa omuzindaala ambuuzeeko tulabe tukireke tukireke kaakati essebo leero lwentegedde ebintu byenseno bizibu essebo akaana kange ako nze kalanzi nakazaala nenkoola ne maama waako Miriam essebo netumusomesa n'asoma leero lwentegedde nti ye nainai mulimu amanya agatalya airtime kati nainai obanga ddala amuyita nainai bamuzaala yekka katulabe oba seisai oba ayinayo ba nainai abalala ono gw'olaba babiri ono tukimye wakusatu gamba nze njogedde amazima yogera amazima oba gakaawe naye ngaabantu bagategee abensene namwana mukubireko mungalo kizibu oli kujja kyatula nti nze nina abakyala bange ono alina abakyala be babiri kuba jjajja mukyala mukyala we kituufu ne bannyinaffe bakyala be kati bw'oba oyagala omukyala ojja n'abakyala kituufu abannyinaze mugolokoke kale mugende muwaane musuute mwogereze mukyala munnamu ajjakakasa nti eno mubufumbo bunyuma kati olubamba wa seisai seisai bagende wa nainai kale ekimuli temujja kitwala mukireka kijja balemesa endigira mubeere nga abatazze mukolo mujja kisangayo mubugende ani asooka omuzindaalo guliwa muyite mubyangu nammwe ng'omugumbaano bewoobanaoli omulungi atutumyewo natusaba tubeeko obulabo obutonotono bwe tukuwa nansekogwe kakati koli atutumye tulete bichokolate bwabikapu bibiri akamu akasooka natujjukiza nti yakufunanga olususu lwa chokolate nasaba olyeko mpola mpola lusigale nga lwa chokolate kituufu chokolate omulala gwakuwadde atusabye nti nno paka ebbanga linatuka eryembaga olyeko mpola mpola nga bwemulindirira jje paka ebunaggwawo bambi atumye nno omulaba amwolaba mwoziriizo era akalaba akalala tulinamuko akacungwa tulinamuka apo naye n'atusaba tubireete nga bikubiddwa ddala n'atugamba nti nno olusi mubeera bize emirimu bweba tosobodde kulya ka orange apple ng'okasusizza
Okanye mu kajuisi. Anyi nazibwa kuwano inza no sanyala lobuge. Nechilala, ekisimu ndoza. Oh yeah, agenda chogera kaviri. Nai nai. Ha! Kubawo nyawo. Mwanyi naza tugambi. Nti Mazimadala, only Mosanga Rose, you a new fool. Taquagala knew a quagalina della. In another way, like Magana. A baby sing a cow, no rabija. Lay what you wore a chupidi. Eva Italy. Hey. Whatever you are in your name, you talk about your two say Italy. What was that? I was unable to talk about your Italy. In Nai Gumidao, in Magicha. Ah! Ah! A several. Bowendale. Eragati, what are you, Omoyaka? Nan Sovoga. Nora. Oh, yeah, Antonin. Thank you for being smart. Thank you for being religious. We love you. Yes, school of fees you are for one. Ah, Mugende, what you want in 99? Mugende, go on 99? Baba photo, Baba photo rage fan. I think I'm a photo rage fan and nature. A civil, you know, you call it Yoli. A civil, you quit. Say, let me see the woman that is with. That is it. Put a couple $1,000 on your wrist. What's on your wrist? Mama, they can't touch you. I ain't never see this kind, babe. We did do some kind things, make me feel some kind way. You know, I'm not just tryna get laid, cause I know some kind things do it for the right pay. Baby, make a fire you with my machine gun. 16 rounds, I be King Kong. Girl, make a sample you, my brand new song. Baby, love. Oh, girl, I wanna be with you. But you know, they got enough time for me. I wanna live with you. I get it easy when I can let go. Girl, you never know, say you gon' pass up. Man, them so far to find your door. I'm a Protestant. Ovancho, give me. Free Protestant, Dala. Amen. Tusanyu senyokuba. Napo, kubasina. Okubera a Protestant, twaza aliwa. Ngati tunafuka Protestant twasoka kuba bachi baganda abakiriza mudona yabuchi abaganda era twedi direchi kechi mukuka muganda nga chansenu amen kutunga zikuru ba kalibale sisi kwato mukago nechika echenyonyi ewa nga ye mulungi wange Miriam mutuzalo mwana wobwala timu nayo naje mbaba nisendene amen na nyonyi wewa kamulire dobozi eri awamu eriganiriza wansi wakasulya kabasenere katubanirize nti eradde nnyo eradde okuyita mu bumpimpi eda muli ba mamba ne muyonga ku ki sebo twayonga kuwolu gave bazikulu bantu gawa ne katende bwekiba nga ddala mwayonga ku mugala nga muzze mu katende omwana owolwala oli abakulembeddemu okujawa omulungi Dori noweri Nakalanzi nooloyo Nakalanzi inze Kalanzi Lameka nze namuzaala Wava muno wadani inze Kalanzi mukama bwa amala okumpita nali naleka nengandi bwendi basiriwo mpima yaniriza abaana bo wansi wakasolya Thank you.
Oyo nno ye ssentebe w'olwaleero. Ffenna tuva mu taata waffe omulungi Ssebaddawo Kalanzi. Wano tuli ku butaka. Tweddira nsenene. Omulungi Miriam ow'ennyonyi kaabawuubireku kubanga naye waalo. Temumusuubira kuvaamu ddoboozi na bingi nnyo. Oyo ye maama. Oye mulungi wange bwe tuzaala akaggalanda ako ke mulaba ka bebi ka mami we awo we kali katikayo ya kuyonga naye tukyasobola kuyonsa. Twagala kumanya mwabe maama okujja mu faamu ensenene mutwagaza. Ewaffe sebo taata Lugola bamuto wange nkulembedde ye mutu pole oyo nga yazaalibwa bulungi nnyo era ng'alina ne w'atudde ng'atuula ku mutala Namawojjolo ku luguudo lw'ejjinja wali ensiisira yaffe etatambula era Lugola bamutabani wa taata eri Lubongo ate era oyo gw'olaba aviira ddala mu lujja lwa jjajjaffe Waswa George era ng'asimba mu lunyiriri lwa Kayuki ewaffe eri ekitaakule eddungi mukyaggwe sebo taata eri ewaffe wiikwe etuviira ddala mukyaggwe oyo omwana gw'olaba batusimbira omutuba omulungi ennyo ogwamuyiga ogwo nno nga gulyolye waffe wiyiga mpatta era mukyaggwe omulenzi oyo gw'olaba n'aba nga bamusiga bya minyaanyo owookusatu mu kizinga mpatta sebo taata netuba nga mukasolya tuva ku mukajjajjaffe Lusia Gabunga owasatu mu omukaaga Isagala Buwaya era awo twebaza Katonda nti oyo omwana yayonka bulungi ku maama omulungi Nnaalongo Mole Francis Nakigudde Luutu ng'oyo maama yeddira Lugave. Kale nno mbimpimpi mulenzi oyo newankubadde namwogeddeko nti naleese essanduuko ey'amagezi oyo y'omusebo eyatandika kampuni ey'amaanyi mu Uganda eyo nga kampuni bagi era nga y'omu ku badirectors aboogerwako nga kampuni eyo eyitibwa School Pride Uganda nga yagikulira oyo yennyini ng'ekitebe kyaffe kiri wali ku Uganda House mu kibuga Kampala. Oyo omulenzi yakulira era ye yatandika kampani ennene gaggadde mu masomero gye bayita School Pride Uganda. School Pride. Bano si be batukolera ebigezo? Bebo bennyini. Era oyo gw'olaba Mukama yamuwa y'omu ku bakugu ab'amaanyi ennyo eyavumbula mu kompyuta n'avumbulamu ekintu eky'enjawulo buli omu kye yeeyagaliddemu ng'eno bagiyita computer hardware electronic display board oyo ye kabaka waayo. Sebo taata we tuyimiridde omulenzi oyo akola era afuna. Tusaba okuzaalibwa mu maka gano afuuke omwana wa wano ajja kuweereza bulungi ng'abaana abalala baweereza. Kati nno bwe kiba bwe kityo. Essebo. Enseenene. Weewa. Twagala enseenene. Omuziro gwaffe bwe gubuuka mu bbanga. Tugende gukwate ku mwezi. Weewa. Wemba mutuletedde ku muwasa. Essebo. Taata mwamutegedde. Weewa. Naye ekyenjagala nguye ekyenjawulo. Nti ye omulungi wange mmire. Wemba mulina kye mugamba Miriam. Mutuuke ewa Miriam. Atagenda agira atulako watudalira awumule. Sebo taata era nga tukyali ne Noora ebisigadde byonna ebya mami ajja bimutuusaako mu mbeera yonna gy'anaabimutuusaweewa nasaba okkiriza omukwanaogeraaawulira wali awulira erala eddoboozi lisitule nabano balyetaaga. Taata kulw'essanyu eringi nsaba okkirize omutwalo guno lwa muwala we Nakalanzi Noora. Mutwala abeere mukyala wawusigaalo kiri kicho nicho kukakiriza ensonga eyo.
njagala omukwate mu ngalo njagala eddoboozi olisitule kukuluba nalyosane esinga gwe omulokozi katonda kimvudde nsanyu mukanyini gwe njatula wensanyuse nsanyuse nsanyuse yesu yanna zake bibi yanjagaza byayagala yesu ansa zake bibi tata kaakyatudde nti akuzadde era kkiriza otwale nnoola nakalanzi mu bufumbo obutukuvu taata mubuulizi nsaba abaana bano taata abakwate ku mukono naawe obawo omukisa tukutendereza yesu yesu omwana gwandiga Kristo Yesu yeyawula ogenda okusaba omulabe n'amulumba n'amugezesa nnyo n'amusomoza naye omulw'amaanyi ago ag'omwoyo omutukuvu Kristo Yesu yawangula ebisomoza nga webiri naye nkusaba tulanga mu mitima gy'abaddu bano tulanga mu bulamu bw'abaddu bano basobole okwenganga ebyo ebisomoza obulamu bwabwe basobole okwenganga ebyo n'emitiisa obulamu bwabwe oba kigambo kyabyafuna oba kigambo kivudde mu muntu gwe bawangala naye oba ekigambo kivudde wa oba omulabe agezeeko okukikozesa kabaka abakabaka nkwegayirira beetoloozeeko bugwewooyo ow'obukuumi bugwewooyo anaasobola okubawa ekisa basobole okutegeera erinnya lyo basobole okutegeera amaanyi go nkusaba nga nkwegayirira yongera okubawa ekisa basobole okujjukiranga katonda ng'ekisa ekiri olugendo lwe batambuza tujjukira buli otugeza mu kyamateeka essula y'omunaonyolwekuna tujjukiranga mukama katonda wo kubanga oyoyakuwa obuyinza okufuna obugagga obugagga obw'obufumbo bwewaddalazana watwebaziza obugagga obw'ezadde bwebaziza obugadde obuzigagga obw'ensimbi obugagga obw'obulamu weebale si kumanya kwaffe si kutegeera kwaffe naye okusaasira kwokungi tugenda kutambulanga naawe tukusinzenga tukugulumizenga gwe Kristo Yesu mukama waffe kale njagala okusaba nga tebannatebwa taata baako n'ebigambo eby'emirembe eby'omukisa by'ogamba abaana bano katonda naye anaabulira ogera nnyo nga tubiwulira nga nabo babiwulira nyina kitaffe n'omwana omwoyo mutukuvu mukama abeerenga ekisa kya mukama waffe yesu kristo katonda abakuumi abasanyuse nga bagabirirenga mu byonna bye mwetaaga eri okwagala kwamwe n'okusaasa kwe gyemulimunyala kitaffe n'omwana nimwe nsaba okwategera si egimpe kubonera ku mwaniriza mungi wenu kkiriza siima tukuza bye katonda agw'ekisa ekingi era okubikkira n'omusaayi gwe ogw'omwendo omungi ennyo omusaayi ogutalemerera omusaayi omuwaguzi atulikwasa taata n'okatonda ngaekisa ekiki ekajja omutabani we n'okwagala kabaka wabakabaka okwagala kuno n'omwana omazaaliddwa mu
kutabagana kuno kwongera okubeera nga obuli balifuluma ajjukire nga taata, obuli balifuluma ajjukire nga maama, obuli agifuluma ajjukire nga ab'omu nnyumba, era okusinga mu byonna teekawo okwagala mu maka gammwe. Munyera kitaffe n'omwana. Taata atugabudde olwendo lw'amazzi oyanirizibwa mu famire eno ozaalibwa. Ogwo nno gwe musaayi gwa Kristu ng'akabonero akoleka nti ozaalibwa mu Kristu mu nju eno. Manyenti wendi wansi wechitoke chagonya wensitamye mchikoti chechi kusi kusi na yelelo bebite wale kamba kunuwa omanye mukuru omutali netima mukene wale rotomu wakapa emeleriyo jendese wakanuma nino vude vugero mami mugambe chimia chitabo Mwigelevi nankulavego Nene mbwa ya mwechibuli rendi muko Dewa no mchitoke chagonja Zewe ntude Mukwano yaguwa Fira mchitoke chagonja Suja kuse kukanga sina wakukulava Dewa no mchitoke chagonja Zewe ntude Mukwano yaguwa Ndahiro kufira mchitoke chagonja Suja kuse kukanga sina wakukulava Obude buwachinye kakowe nkuwa Atene lavu yoru vya miranuma Sigate kwa chikuwa mkono dia Techinde sogu kolo kolo mchisaka Nikwese mchitoke chitao tandava Nebuka mkukulu wega sekunkima Kunge ya chongkonga waswaka Ulinze nsaseko madite kuruwani Dewe no mchitoke chagonja Zewe ntude Mchitoke chagonja Suja kuseku kanga suna wakukulava Ndi wando mchitoke chagonja Zewe ntude Mugwano yanguwa Na hilo kufira mchitoke chagonja Suja kusetu kanga suna wakukulava Sinde kuruna panya Omugwano guruva Sisenga sota manjiga chifuba
Mutai wa Seisei. Tenda baba senene. Esanyo lino lirija kunyuma ngo mwana wange Nola. Twagala kusima mu abalungi ab'ensenene mutusima koki ne bamaama abalungi ne bakojja abazaala omwana abennyonyi amazima agatakambaga otyo abalala bazaala birala naye emwe mwazaala sabu wulira akaluulu mwazaala golodi mwamala ddala era kino kye boogerako nti okuzaala kujagaana nga gwozadde tali ku mpingu kituufu naye bw'aba ku mpingu oba mukulebuukana ddala ke mwazaala omwana Nola gwe tukimye faabe mmamba twongera n'okkakasa
mtichi tukantene echimi omwana wa mwe si mamba na ye na makaka mpulira zona mamba na ye na erutu na makaka mpulira sebo tata ame mamba tebasomye wanji nabo balabawo twagala kwebaza bwebaza mwebaze tugenda kuita mbyangunga akanyonya akasula mutoke bagenda diyunja okugwa kutaka nga kasengu semu kusenga muddala dala ekyo ekifaananyi iwe kiggwa njagala ye nola kakane pole naye baneeta ova katolingo esebo katolingo eriyo ebyenjawulo byanjawulo ebyayo nga ebirala ebiriwa nenkuba ye katolingo ekola etya tetonya mazzi ngeno tetonyashi soda yenyini wanji byonna biri katolingo ewaffe bwe mulitukayo mulikakasa abe mamba tuli banjawulo kale ate sebo tata mpulira nze sina kyengenda kukola nga polono tetunnamuwa kike kyatwala eri munne kyobojja okwateko kweraga kukkirizibwa olaba guzafukira ennyama gitwalira mu kaveera keeru ng'akawuba ekkubo lyonna singula ennyama nderuka naye nga mulimu haafu kikwateko bestman ogira webeereramu wano ekyo ky'otwalira noola kijeeyo mu mukolo gwo bantu bangi ono si niigiina nti nenkya tunaaba wano nga tuniigiina kituufu ne niigiina yava mu bantu kati ali mu ngatto ddala ate tewali kigonvu kintu kyagonjebwa nga ngatto ya niigiina gyogirinnyira gyegenda kaakati naawe njalaokola ekintu ekyo mu mukolo gwo weeyagale bantu bangi banoonya kino naye nga tebakifunangako mazima kaakati gwe kayimba kikowulira ku mutima nga bakakuwanga olumba noola kaba kakutambulira koogere I'm in love for the very first time. Wow. Ati awongenda kubona abana no muyimbi obanna ndujja obawire mukali. Si nandujja. Si wele. Esebo! Tumuwekala kusigala wali. Abe mamba je muli. Abe mamba. Ogendo oluya kubalala. Bawubire ko. Abali mu sode jo mamba muli banjo. Bawubire ko. Hey, hey, what up? Let's go! Oh, my God, oh, my mapole lumi abantu bantu bangi bajja ku mikolo nga gino naye nga n'obufumbo bwabwe buyuuga kaakati balabira kummwe ne bazza n'obwabwe obujja njagala owandagalawo wansi fukamira keri muno mukwano muliro bwotafukamira tegwaka ate twabadde naawe busoga juuje kamuli ne bakyogera ntiki bana omukwano gwange mame gwamenaamena buti ng'ategeeza ki ti omukwano gwamukwata ne gumumenyaamenya omusoga kaakati kwata ekirabo kyoleese okiwe muno noola ng'omukuba kaama kanabo bakyali abantu abamanyi okkuba bannaabwe akaama nnaku zina abantu baboggoda buboggozi bamuno akaama okuba akaama nga bwomubuulira by'otaddemu jajjanga tibahabulwa museveni wanji anange yejajjawo ate tukyalinayo jajja omulala wambeera yeserebulitijajjakiina oyo kaakati pole nkulabye nange togenda kundyako shobooti enumba metu kati wanji okoze ki metu kaakati ndiki ejindi eyo ewa temwakawulira ani selekta wanji sumulula keko simukole mukubengalo abasere ne mutero obugaloabensene nakalulu kaliwa abenyonyo Sobe janela.
musirikare oli mukamata Oba kagenda kagende kastantuse kati ne katumwa yeteze kwama metu munange moya ayogera antumye joli ntichi tikono vira maonga opena naga mafia okuva ku ntobo yomutima gwangu ku ntobo yachi ne kumabali gama woworo wanji ne kusaidye no konsalo salo yechibumba tuulira tata tutudde ne tulowoza ne mulowoza achi tugamba metroni kwono vira mwao nange ne ntesa no mutima gwange no teso ya beko chenkuwa ekinwa ne zongere ya Yesu Kristo mukama afe metu kuwadde ekirabo kino kitwalide mama mulungi atuzalira nola abantu nayo bambi abadaloza shishe oluguddemo demo viri demo awera dawa kaseru Chakala, chakala, chakala. Wala yuko tumeza chidiwa. Kale sabu la mawele na. Tuchila vye chino techo. Kala kweba za senga. Mutuke uwe. Omurungi senga. Banji bako zebirungi. Na hikuwe senga tutukula bangako. Oh. Wali waba senga ba tutawanyisa. Nse juzi goroko kankula gaba. Oyo omulaba twali tunonya omukyala n'amufumbira otyo senga omuna atulemesa atya n'agamba oyo gwe mutuleetedde mwavu kyokkanga muto wange ono omusajja mukozi w'amaanyi mugagga muddeeyo oyo amale okugula alime mulinga agaggawala alyoko akomewo wano oyo gw'olaba mmaanyi ge n'alima mulinga ewaka ewaka era makola tamanyi katale ka mulinga gye kali yali ddiiru nfu teyakoma awo twagende wa senga omulala ne bamugamba Runda obusanyi ogenda funa musiriki jono yanjulira mukyalawo narunda yarunda obusanyi ne buli emwanyi ne buli akasoli bujula bukulyamu ye kabulunda talabanga kusiriki evamu dayo tulaba abantu bategedde business yo zikusala bulijjo wapenda sema mukuru twagala kwebaza senga Mbate nyonge dewa agafe, sibu ya buzibye Agecha kwega baga tani Gola bawali Ya kuroleza na gantu weba li goba diru na kutukenja uro yo hino Yeba li Atete tumnaba No yonge na chivaya yonge te kumukono jebu kubujuko Bujiwa Nga kutomu zindaru Naga neye mwe Bilu yonde vila uye mwele sebi yinzo tuwaro umano umuye kabu gati Koye Teichisoboka Nola agende ne pole eya mchimi mpulira tunyize nyo lwebira bebinji bya mutuwadde bwebiti bya badde na metro ni agende no mogeza mfumbi de neche kiveo chabadde wali okweyagaliza kwajja na ye katonda agamba sabwa akola chi awe bwa mukuru wetere mukuru nonga netera oja uno wali Bino byonna bye mulaba wano birabo bya mwera bigende n'ekitiibwa kyabyo bana itweyanze leke mwebali nyo mwebali nyiddala abaana banga ab'obulenzi mwenna mugweyo n'ab'obuwala mujje tutikkula ebintu bino bino byonna bye mulaba omuntu nga mukristaayo oli owaffe mpulira nga mulokole oli owaffe nga mwadiventi oli owaffe nga musiraamu oli yennyini soda wuuyo Tweyanze nyo tweyanze lege Mwebali Olinga mkatuliki kakundiri Hey Omanyo mkatuliki ebintu bisatu vya atagwa Biebili wa Sapule yesoko kurengeja wana Hanti edatu batu kujisome banga liyona Sapule mwojiraba omanyanti alina nebila la vya kwesi Biebili wa Ogeno muka wela mwusawe ye koti owe ye mpale Ngamuni mwoji Opena Ya mbuga soji Kwebe mwana gire chigaji chafe wa sanu kuriyabe Wanji Jokusa tomkaruli chichata kwa Chichichichi Mpeke za akamula litano Ubanyanga zinze mukavera zisade na muwariti Za akamula nisikulishi Wasangile mvaza fe wazirungile chigodo Ah manya Astaga fula ya zi Levana Bakaruli chivana fe jemuli Jemuli Kwa mbatuwe ya kayimba
katonda yebale yebale nyo katonda yebale yebale oyo nja kumwebazanga emirembe jonna nja kumwebazanga obuteddiza kabiya kolaba ku nsi kuno okali kulwani kano mukatulisi okunsikira ojja balabala ogenda okumanya bewazaala ne kongo nti bamanyi okongo ate boyogedde ku kyobusika baabo bajja tobalaba ee baba ali musaati ayagadde mangu obusika ajulana kuyisa banne kyomulungi olukwata eccupa ng'akuba akabonero paatiri mwana ne mwoyo mutuukirivu amiina ng'atotobaza mawuggwe tuleeseemu akawala ka jini Genesis mumulese ka Genesis mwekali mugenda kulaba ne katasika nga kabasikasika wanji ebide bibino bigenda kuvuga nga emisa etandika okulaba abamu bakone bwako ku makya nti owaiva mu katoko obudde bukedde sebe mukulu wanji engeri gye twazze mumwe ng'akaana ke mwazaala ako bakayita sukaali tuleese amatu ga sukaali ago ge mulaba abange nga tweyanze nyo tweyanze legewulire nga leziva mu basenene wakwagala mmwe abaatuzaala ate batugambye nti bakulu mukuze naye era tuleese kabuta akagenda obbazza obutoototo buli kaseera nga mudda buto tumadi sallallahu alaihi wasallama anti newaffe eno twayimbanga obuyimba ewaffe ekyaggwe omusiraamu tayomba bw'olaba ng'ayombye ng'omuceere guyiise guno tegunnayiika tebayombera obwereere abasiraamu gye muli musiraamu kyali okumpi waliwo ali okumpi wetuliwa oli musiraamu haji maama nga watudde wazibu oliranye byakunywa byabakatoliki nga bakikoze wanji ate gwe tokolaki atanywa tagaana anywa naam anya musiraamu mbwagala obubazi bwe bulimu kali kakulu asirabu kumulyenga bwe munywa ako nkaagala nnyo naye ate waliwo bwe mbukyayira butya twagenda ebutambala nga tufiiriddwa mukwano gwaffe tugenda okumuziika tusanga bagisimye enki gye bagenda omusaamu kabuli otyo akati okumanya abasiraamu bazibu nnyo tebeeteekera batya naawe baamusitula omusajja ye kyabadde walanyolooza wano nkokonjeru nga tuziika munnaffe isimayiri munnange olwamutadde mu jeneza ne basuulamu oluyimba oluliwa nebatwala bamutuusizaayo wenalabidde obuzibu nga basimyeyo kamwana ndaalina okujayo tajayo banyizeyo munyige olwamaze omuteekayo omusiraamu nga bamaze okuziika ekitundu ekyegundi kiwedde n'abaka omuzindaalo imaamu n'atandika tusaba ayi allah jala jalaalu omuddu woona agenze omugaziirize kabbuli yeeyo ne ngamba omulimu gw'ogaziya kabbuli lwaki bagulekedde allah ate abaddewo nga basima akafunda kennyini waliwo nabaddeyo nga tuziika isimayiri ekyuli sebo taata kwe kuleeta empeke ya nabbi eno guno gunaakola mulama naye nakyawa abantu aba sibaagalira ddala lwaki saagala kuwulira lamanzaani yadde kalema lwaki olaba batuyimbira notuyimbira batya munaku za kalema katonda atuyita nti mujje musonyiwe ebibi byamwe bikwe leero tubonerere tuwone omuliro katonda tusasire bajabakuyita mukulu akuyitemu omulabe mulye naye ekyeggulo okitegeere nze bannange mukama mukulu mmwe mukuzeekuza emyaka mutusookeyo tetunoonya na poloti ntuufu we tulibeera naye bw'asooka n'atwala mmwe abakuzeemu tubasanga mwatukwatira dde ebifo ezo zezakalema kaagali kalema wenakyayira lamanzaani atya
Gamazani banami nze yandema okutegeera. Lwaki tomutegeera? Kubanga asiibya banne enjala. Naye tetuwuliranga mwabudu asiibya banne enjala. Naye buli lwe mpulira Gamazani nga mmanyi okweraliikirira kuzze. Otyo? Terikomba ka muntu. Kulaba. Naku eri mu dduniya wano. Ssebo mukulu. Wanji. Engeri gye tuzze wano. Tulese ekikyalemye okutuuka essogolo. Kyekiriwa. And President Museveni akyogera lunyi. Ntiki? Nti eno Parish Development Model. PDM. Mugirese. Tugirese yino. Basenga bataata bakojja bajjajja mukyala bajjajja mwami. Atweyanze nnyo tweyanzirega abasene n'obugalo buliwa. Yino. Ate tetunnaba. Senga mukola kyennabagambye. Ekyo kiwedde. Essebo. Kyawedde dda. Tutudde wano n'omukulu w'olunyiri. N'owomutuba. Ne taata. Nagamba nti kiwedde. Nagamba nti. Kubamba geyo mwana asabye mwenu nga n'ensi. Metu. Ne tugamba nti Sara. Sara metu. Mwana waffe oyo Sara. Metu. Tumukuwadde. Metu. Sara muwala waffe abadde mwana mulungi wano. Sara yani. Hausigalo waffe wano. Kikyuseemu kitya kubanga ete ebujuuko tebaayogedde bwe basi bagambye nti Noola agende ne Pola mu kimi House Garo agende ne DJ batandikireawo bazaale getikipa waabwe Metroni agende n'omwogezi agali mukulu amusobeza tetulina bwe tunannyonnyola Martin Martin yani mukoddomi waffe gwe twawa Metroni oyo yosongaki olabye tukozeemu enkyuka kyo kyogamba Metroni kulu nze okwagaliza House Garo si mutawaana waliwo abantu sayizi yo ne sayizi yo kubanga toyinza kwawula fulufiga na bajjo wange kati genda ofune fulufiga kale oba oyo akulemye Metroni bw'aba akulemye funa fulufiga Fulu figa bwaba yafuuka kivumo kati weetetenkanyize ku ssokolo kuno naawe oleme kuviiramu awo bannakampala tukola ki bambi oswadde nze ndi wennamawojjolo sibeerangako munnakampala ndi weekyaggwe awo oli ku nnaku yo era ekuluma ekuggweremu sebo wamma taata twagala kubeebaza mutwebaza twakoze ekiffe ani mmwe muzaala abalungi wano ŋŋenda kulagwa nti buli kimu kiba kyanjawulo ono sukaali agende otyo kino kyekita kyetuleese kita omwana omuwala agende afumbire muto wange ow'emmamba ng'ava mu b'enseenene ate tetukomyawo wano twagala kwebaza tuleese emisiri wangi anti bagamba nti emmwanyi terimba kituufu naye n'emicungwa tegirimba dala kubanga obwedda kyemutuwa wali kyetunywa kibadde micungwa kituufu kwe kuleeta omusiri gw'emicungwa nga tweyanze nnyo tweyanze mutegeere nti emicungwa egibadde waffe tugijjeeyo omwana wamwe tagenda kucungibwa dala avumbudde ebintu bingi ng'ebiriwa eyasoose okuleeta omuti ogubalako emmamba gugu guno gwe mumamba kati ate n'atakomaawo n'aleeta omuti omulala nga gubalako enseenene zeziri gwegulwa gwe guno omuseenene kakati n'atakomaawo n'ayangwa mangu nnyo n'adduka n'alowooza kuba olugave guno gubalako engave nnyingi n'agamba tukole tutya tuviiraawo abakulu ng'ate baagala buli kiseera tubalabirire n'aleeta emiti emipya egyakatuuka oyo yagimeza ewaffe omuti gwe bayita omusente mwali mugulabyeko omusente gumulisa ebimuli binene bwe biti negumala negufulumamu ssente bwe guti guli wamwe kyaggwe gijo mugituleetedde tugibaleeteddeko emisente mu ngalo kati nze si kyagenze mu bubanka mugisimbe mulabe oba tegibayiire makoola gijo sebo mukulu ala kubeebaza
mwebaza mwebaze omukanuliki no musilamu enkwata ganejira abantu awa we waliwa kono papa atena atabikane ali kwe kube papa ali sebo mukuru tugalese mulujude musimbo musiri kwa papa ne ali anti era bwatyo sebo papa ne ali bali balugana ne fred ali sebo mukuru ne tunakomao ne tugera tunonyereza tiwana abakuru kiche basinga okuba nacho olwakira bene tuganti ebibalo wano tebigwawo kwe kuleta emifenensi fenensi tulikomawo ne tulya kubibalo ebiriva kuno ale ne tutakomawo tulese kedo bwe mwagala tulese kolero ddamba osobola mukolamu ebizigo webale kutukolera faamu osobola mukolamu buli kye mwagala ng'ate n'okuliibwa aliibwa ddala maama nakatudde oyita wano owennyonyi omulungi wange mbiri owennyonyi tusazeewo miriani wange bulijjo awulira kiwulire ntiki kyabantu beeyagalira mu ntebe ne baba nabyabufuzi maama tumuwadde eddiiro lino abange nga tweyanziza nyo tweyanziza maama miriamu atuulenga yeeyagalire mu kuzaala obulungi akaggalanda kaako mugengalo zamma miri maama sebo taata maama tumwongedde embutiti eno ebayita fridge annyogoze buli kyayagala okunnyogoza kubanga ye muzadde kubanga n'ebitabo ebitukuvu bikyogerako kine bw'ogenda okusanga abazadde nga bombi mukama kyabakuwadde ng'olinamu akakadde k'essente obawanga kyenkanyi kwata emitwalo anagawe maama okwata anagawe taata nga buli omu alaba kukakadde sigazaako emitwalo aga gakuba akiba lasa emboozi ogera emboozi eggwa wetolole ku lusebenju yita maama ogera emitwalo abiri obwo bwe bwenkanyi obusinga oba ogabye ebituufu taata n'agenda n'ana maama n'agenda n'enkaaga kwe kwongera mukulu maama kanyabirezi nakabutuzi tumwongedde embutiti eno abakyalanga maama ow'ennyonyi yakola bulungi ng'ate buli muntu yenna ne musaawa envannyuma gwakoowoola ye maama atya buli muntu yenna ajjukira ebbeere kwe yayonka ne bweba ssaawa yakugenda ne bafaaza abatawasa era ogenda okuwulira ng'essaawa ey'okujjukira ng'etuuse ng'omuwulira alaajanira ebbeere lye yayonkako atya gwejjobera emmoroka nga erimu bafaaza ne bamasheeka bonna nga mutudde wamu bweri yabika omupiira ogenda kuwulira nga buli omu atandisa ayimukama otubeere ayimukama otubeere ayimukama otubeere nga ajjukidde otubeere teyayonkako tetugambira nti maama ow'ennyonyi tumwongedde olwaliriro luno abange nga tweyanziza tweyanzege yazaala bulungi mazima ate ne tugenda kukomaawo buno bwe bwenkanyi obusinga maama kanyabirezi nakabutuzi obwennyonyi nga bwali wannyonyi abuuse tumuwadde ne sideboard eno tumuteereddeko olutimbe luno olwa terefayina kwagenda okulabira omukolo guno gwonna ku terefayina bps terefayina eyaabangenatweyanzenyetweyanzerege ale letunnaba maama kanyabirezi nakabutuzi tumwongedde kikye mutukola kyo ekiwujja kinamuwa empewo wangi buli lwanaawulira ebbugumu ng'awujja kati ono omwana tumuleese bamuyita faani wa maama faani wa maama yefiina wa maama yono banenga tweyanze nyo tweyanzerege wano ngenda okulaga obumalirivu era mbagumye nnyo ng'omukatuliki akola atya anti gwe ne bwofa ne bakuzingako ne bakussa mu keesi mpulira omukatuliki tekimugaana kukugumya atya olukussa mu keesi bakuleese essaawa eweddeyo bakutwale n'alusuulamu oluliwa akubeera na wala atya fuba fuba nogaba naye omuntu afuba eki nga twasuzeewo ekiro kyonna nga taakyafuba naye biganyi akati ate alaba bakutwala bakutadde naye n'alyoka akussaako enku
okukota amayinja buli kimu ne kiggwayo n'agamba ayi mukama omuddu wona agenze omuwa ekitangaala ekyoluberera kimwakire naye nga takolezezayo yadde kakando akali wano ŋenda kukulaga ti maama ye maama twagala okukubuulira mukulu maama kanyobirezi nakabutuzi eyazaala eyazaala kanoola tumuwadde ente bino bijja bigereke omusomesa bijja bigereke omulambo tegumulwa tulo gwegutuuka ate waliwo ogugenda okugamba nti sebase okumanya bino mukama yabikolanga byanjawulo bwezaala okite kati mamike yazaala n'akita ŋenda kulaga tikakali wano nange ŋenda kuwa ekiinamu leka male n'okudaala ye nkudaalira ekikankireke kubanga maama olwa okuba yazaala mpulira mwoyo bwaŋŋamba nti abazadde kyanjawulo kati mpulira waliwo omwoyo kyantuma kikole mwoyo aŋŋambye ntiki maama maama miria maama miria owenyini mukyala Dr. Kalanzi nzomu bwati azaala nola mami nola omuganda wange olira mwoyo kyantuma ntiki kikulukuta wangi tacyazeemu kukuuma polisi hey. Yadde wa defense waku n'emirimu gimuweddeko atya yadde LDU yadde UPDF wangi tebakyalina mundu zisobola kukuuma maama ng'onoomulenzi azze wano otyo atuzaalira omulungi tumuleke nga talina setulite gulugulu hey. Tumuwadde tanka wangi tanka eri wali tejjula masasi ejjula mazzi katugeze ono ali ku kamera ng'afuli obukristaayo bulungi bamulinda neyagenda mu keesi naye munange atandise okufaanana abafu akalevu kamufaananya akayicyuli kaakati bamulinda n'agenda mu keesi omukristaayo abeera na wala n'atandika okuwaayo kitaffe tuwayo gy'oli omwana wo yebase n'ogagwe bulijjo bwe baka mu keesi wakati nga tomanyi buliri bwe bwe bufaanana kati bw'aba akutwala n'alusuulamu oluliwa fe tugenda mu kibu ogenda okulaba ekibuga nga muweta ku lusebenju nga muyingira ebitooke muli mu mwanyi sera abakutte nogamba ekibuga kikino omutali yadde oluguudo lw'ettaka siri musezi naye nziikaziika nnyo okumanya ebintu nze omulokole we namwagalira awa kwogera mazima yekka yakukakasa nti gundi bwofu oyinza obutazuukira abalokole akyogera kati olukwata kesiyo nga bakutwala bekka n'alyoka alusulamu siriddayo sirida nyuma ngenda maaso eno siriddayo sirida nyuma ngenda maaso nga batwala tolidda sirimba olwoba oterekeddwa mu bujjuvubaba bakututte sebo taata kkiriza nzikiriza ale tutuukeko mu maaso gammwe tubalage ebiva embuga kale mutowange onoaali sebo mukulu kkiriza empologoma ewulunguma ssaabasajja kabaka mwali kunna mulonda alamula wewawatuuke kale twale waddadi wangala ainyofe buganda wangala aisaabasajja kabaka era ne maama naabagereka waabadde otyo n'agamba ayagala kutandika kisaakaate wano esokolo naye ataataati wuuyo maama naabagereka aleese ekisaakaate wewaawo era kati kigenda kutandikira wano sokolo ku church of uganda
wetu jo kuteka abasakati saba mukuru kiriza nkulage kiro twono yadduka nye misinde na maojole wafe mchagwe ya tusinga ereno ye certificate jebamu wa misinde ja mazali wa gakabaka echa mazima abana bano yero tupole abana bagala obuganda mwebali nyo mwebali litana saba tata kiriza atena mwengeri je mwaduka ku sokolo kuno baba dete baba wanga certificate Eyo twajije embuga ne bagaba basime okweta bamisi. Atera bwetwali embuga mu lukiko luteekateeka. Esebo. O mitube etaano. Tuye yatukulemberamu. Weewa. Naye ab'enju ya Kalanzi. Batusuubiza tuwe ekiwandiika eky'enjawulo abaana b'abantu bakireese okuva embuga. Muto wangona agambye. Agambye atya? Kimaanyi gonna taata gatulaze. Mpulira. Mu kanzu ennyingi z'abadde nazo. Eya pole tebaddeemu. Taata tikkula ebibyo. Naye buli lwanajambala ng'ajjukira olunaku luno lwe yatuzaala olwaliwo. Amasaza gali 18 kitufu ge gakola buganda tuva mu chakwe era tugenda kula ge wafe wetuzaalibwa kukala amatendo wao hekale atena fe busiro wabako ali esebo tweyanze nyo tweyanze lege ali siti yo tugenda jire tango maono na mazote kake chinku muka kasenti tu abije mbuka tewali tabu yonna ya dogu wabaguta esebo etukiriza nti okuja kwa mbua nukwari kulange wewa era ne tubakirizo okuja esebo tuba dize chuwandi iko chino mchizebo pole chimabi batu wadi Kweyanza kweyanze Tukalile wadembo mutawanya najja yo yota simi na ajizayo biba inze goberera twagambi sigala wakana ugana tujetebe zako enako zino zafu nemeri mumu yunula ziwa kora sawama nguku kanzu atena na umu chaina ya vule antitekanya ya papa yu nguku katugenda walijuwe yu yuwa pole pole kuate nguku mweze nguku yu yogerevi gambo vimuko sembira wana Sasa kusuka kwa sengo kenyo kize mpo mbeti na kanzi mola nae na ndi mpo mbeti kakasa mko msunga ye mwe kwa sekanzo ye Eberenga si musonga ye. Mpo neyanzo bakabwange bawantise ku lwange ne bakulu bange bonna era obakanja kutuusa mwannyinaze mukwasiza mu butongole. Abange tukubengaleza amaanyi. Koyo gede ndo mukwasiza mu butongole ezo zonna zizo. Kendo ziri omuntu ogu. Bobo kaka santo mulenzi wazali wo mu lujalu zizo Oya, oya, para que cubrir mi morir,
Ndaba kuno jesa mwinkana ya muna Aye Ndino mwano kutufi Kutange vipyo kisuza Hala ya la ya la li Mkua Mkua Ngezisa kukwe kunya na hebi kanyi Mkua Mkua Yecho Mkune sasa sasa Mkua Mkua Amazi malabara wala uya kange njuri mkua Mkua Kare kare tuka Musoji wukule mbela kumwecho Mama Joani Mukono. Esemo. Kuchenda kuti awali transformer. Hey. Mama Joani Bridal Salon and Makeup. Hey. Yakuze kumwana wange na Kale, tugenda kubala ko selector pani atubalile ko abaliwo kulwa 8 Nora 7 Pole 6 Nora 5 Pole 4 Nora 3 Pole 2 Nora 1 Pole 0 Haba haba uchaza kibaba She said that everything I work for, everything I wish for, everything I look for with you. Ora, so sorry, se kumuko. Semani na zeyari andi sa ni muro makaka. Wari na sa tira muni vyomwa kuata kuchori. Kali. Let's go.
Bali.
Nakalanzinola, sweet 99. Mwana wafe Nora Nakalanzi Kurenju Yomwami Kalanzi Nemama
Miriam, tuwa kuwasa ichuwa niko chino. Ngaka wani nakalanga tukufa nuruwa liru. Muli bafumbo, monono, nobu wangwa wa Buganda. Wangala ai saba sanja kabaka, wangala ai nyafe Buganda, kuruwa katona nisi yange Buganda. Tusimi didala dala okutikiriza tukuzalibwa mu luggya luno era nga tumaliriza twebaza nnyo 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 ono byonna ebitukoledde abatufubidde ekijjulo tubakubireko mu ngalo ez'amaanyi mukama bwennyo nnyo omukisa mwebale Poli n'omukyala abafuza ensonga mu luggya luno tubagaliza olugendo olulungi olw'obufumbo obutukuvu obutepeddako nga twebaze tusabe Katona katumira magulu kafe side eno nabali eri kalabali eno tugoloko ketusabe omukono tugufundike amanya nedo bote pitwa musumba Andrew mutowa poli tumbe kanisa itwa Open Love Community Church sangibwa bujuko nansana ewe jembiera nino mchala tumaze mfumbo miaka 13 lina izadde abana kuneza mwana wobuwala na abana bomoyo tuna nanyi nikulu ninyala kitafe no mwana no moyo mutokoko tukwebaziza mukama wafe yatukulembede okujja Tukwebaziza kabaka wabakabaka kulabana bobu wamanya mu lunaku lubweru tibana jali babera ensonga mu luggya luno tukwebaza omukisa oguweereddwa abaana bano okuva mu bazadde tubatadde mu maaso go nga batandisa olugendo luno olw'obufumbo obutukuvu bongera omukisa mingi ezadde nga birongera okulaba omukisa gwa Katonda tukwebaza buli sitaki n'omu gwakulembedde okujja mu kifo kino omwoyo omutukuvu mubika musaayi gwo n'olukomera lw'omusaayi okumwetooloola nga tuba mu kifo kino mu linnya erisinga amannya gonna tugaana empe z'omubi ne wadde nga emikolo gino giwedde tukkiriza obulungi n'obujulizi bwa Katonda okweyongera okulabisibwa mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu tukwebaza ayi Katonda waba Katonda olw'obudde obulungi bw'otuwadde olunaku olwaleero ne byonna ebisigaddeyo okulw'embaga egenda okubaawo gwakoze omukolo guno n'embaga ogenda kugikola weebalala bazadde saidi zombi weebala ab'emikwano weebale bonna ffena abawaddeyo ssente kulwa emikolo gino omukisa gwa Katonda tukulangiridde ogutale communique tukwebaza mukama mu byonna tuwe obudde tuwe ebiseera bye tulina tukolere obulamu obutaggwaawo lunaku lumu ku mbaga ey'olubeerera esembayo ffenna tusinkane mu kifo kimu eky'obulamu obutaggwaawo buli sa kinnoma tinaba kutegeera linnya lyo aze mu kifo kino kaweewe obulokozi nga ddayo ajjukire omukolo guno Abugamenti Yesu mulabye nga yeeraze mpereddwa kuliso kandogoke abalwadde basumulule abalina ebitawaana bawajjeko emitawaana abandi wa dayimooni basumulule nangira emirembe gya Katonda eri mu musajja buli mukazi njogera obugagga n'ekitiibwa bitambule n'obulamu bwaffe mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu tusabye Amina, amina, chisa. Chisa cha mkama wafe Yesu Kristo. Na ukagala kwa ikatonda. Na ukusechimu chomo yu mtukubo. Vena fefena. Eri ya burugana vona. Mbirembe juta kuwao. Amina. Mkabo, mkisa mgele mirembe. Amina. Ame nyonyi, mweba linyo, mweba nyetala. Selecta Pamia.
Yo, just fine.